nkomyewo ne program yange endala. Program yaffe ya leero egamba nti tusobola tutya okutuusa omukyala ku ntikko atatuukangako. Eno program abaami mwanguweeko. Omukyala nga tatuukangako ku ntikko tuyinza kukozesa bukodyo ki obusobola okuyambako omukyala okutuuka ku ntikko. Mpozi naawe omukyala atatuukangako ku ntikko, naawe nkukoodde yonna gy'oli ojje mu bwangu. Ntumiddeko mikwano gyange abangoberera ku TikTok neyanzisa nnyo neyanzika. Oyagala okulaba ku videos zange ezentika ku TikTok, genda oteekemu Kisenga Fifi ogende ojja kuba oziraba. Ate nammwe mwenna abalaba videos zange ezentika ku Facebook nga zisinziira okuva ku page yange ya Kisenga Fifi, neyanzisa nnyo neyanzeeke. Era nga mbakuutira nti bambi mulaikinge page yange musobole okumpagirako. Ate neneebaza nammwe mwenna abajja ku YouTube channel nga mwate kwemulabira neyanzeeke. Nabagamba nti mwelabira okusubscribinga n'okulaikinga. Bambi mulaikinge video neyanzisa nnyo neyanzeeke. Ate temwerabira akalango ye nga mbasabye bingi annange. Ntumiddeko mmwe mwenna abawagira omwami gwe bayita Lumbuye oba teacher, mbalamusizaako era mbatumiddeko. Ntumiddeko omwami gwe bayita Nomani, nkutumiddeko nze Kisenga Fifi. Era nentumirako n'omwami gwe bayita Mindset. Is it? Yes, mbatumiddeko amikwano. Era nenkomawo ku program yaffe. Program yaffe ya leero egamba tigwa omwami ng'omukyalawo ali awaka nga tamalangako, naye ng'omuzinye era ng'omuzinidde ebbanga, naye ng'omukyala tamala. Ate naawe omukyala nga tomalangako naye nga munange omwami akuzina naye nga byagaana. Tugenda kati olunaku olwaleero tugenda kukozesa obukodyo tulabe tusobola tutya okuyamba omukyala ono atamalangako asobole okumala. Oba gwe omukyala ogenda kweyamba otya ng'okwasaganyisa wamu n'omwami waffe tusobole okutuuka ku ntikko. Entikko kyeki? Tugambye entikko ye mukyala okuzina n'obeera ng'omala oba ng'ovaamu amazzi. Abakyala abamu bavaamu amazzi nga mangi ddala nga galinga ge tuyita aga taapu. Ate ne wabeerayo abakyala nga bo bwe babazina nga bavaamu amazzi nga masaamusaamu. So si ffenna abakyala tetulina kuvaamu amazzi ag'ensulo, waliyo ebitonde byaffe byanjawulo. Ate ne wabeerayo abakyala abamala naye nga bamala mpewo naye ng'owulira omazzi era ng'omubiri gukyuseeko. Omukyala yenna yandibadde yeetaaga okutuukako ku ntikko y'omukwano, era omukyala yenna yandibadde yeetaaga n'amalako n'awulira obwomi obwo obw'okumala omwami azze akuzina. Olwaleero nno nakyusizaamuko ku nnyambala bamikwano. Bulijjo ntera nnyo okwambala obuteeteeyi, leero nayambadde n'obupatwa. Anti guno omulembe gwa kukyusakyusaamu, tetulina kubeera ku kimu kyokka. Abakyala abatamala kolaba oti bwe babeera nga babadde bakuzina nga bakuzina style gye tuyita eya missionary, fuba okulaba ng'ofuna piro ogiteeke wansi w'omugongo gwo osobole oba ow'akabina osobole okusitula akabina kaneeno ng'omwami abadde akuzina. Emmana yaffe ebeere ku ngulu, omwami abeere ng'agituuka bulungi. Kati nno gwe omwami azigenda okuzina omukyalo ono atamala, sooka omanye ekika ky'emmana gy'ogenda okuzina. Waliyo emmana za bika bingi, waliyo emmana nga ya ras. Tujja kujja tumenya ebika by'emmana si ekituleesa olwaleero. Ne wabeerayo abakyala nga balina emmana nga zibuguma nnyo, nga zookya nga zibuguma nnyo. Ne wabeerayo omukyala nga alina emmana ng'ebuguma ekintu ekisaamusaamu. Emmana y'omukyala erina kubeera ng'ebuguma kisaamusaamu, so si kino ekyokye ennyo. So ekisinga okulemesa abakyala okutuuka ku ntikko y'omukwano ebiseera ebisinga kwe kubeera nti balina emmana nga zookya nnyo. Ebiseera ebimu babeera n'obulwadde obw'ekikaba, kati nga bwe bumuleetera okubeera ng'abuguma nnyo ekisusse, oba ekitegeera mukwano. Kati omwami olina okumanya ekika ky'emmana gy'ogenda okuzina, ebuguma nnyo oba
ebuguma ekisaanidde. Kati n'emmala yaffe weebeera ng'ebuguma nnyo naye ng'oyagala okutuusa omukyalo oyo ku ntikko, mwami ogenda kukola bw'oti. Kwata omukira gwaffe oba gwe tuyita embolo yaffe ogisonseke mu mukyala ng'ali wali ku kapiro we twagambye. W'omusonsekamu omukira gw'oteekeyo mpola ng'owuliriza ebbugumu ly'emmana yaffe. W'omala ogusonsekayo bulungi we guwummuze, beerayo munda osooke owulirize ekika ki ky'emmana gy'ogenda ozzina. Omanye nti oba eno emmana weeba ebuguma nnyo ngenda gizina ngiwummuza, nti ngenda kuyingira nzine mmale nfulumye omukira nguwummuze gufune empewo. Kubanga wona nsanga ng'emmana yange ebadde eyokya nnyo nonzina non-stop, ogenda kumala mangu nzondeke nga simaze. Ndoza tutegeerekese bulungi. N'olwekyo obeera olina okunzina n'owummuza ebweru omukira gwaffe ne gusooka gufunako ku mpewo ate n'omala n'ogunzisaamu. Tutegeerekese bulungi. Olwaleero tulaba bazina batya emmana erwawo okumala, oba omukyala alwawo okumala, oba oyo atamalangako naye nga twagala amale atuuke ku ntikko. Naye munnange awulireko ku buwoomi obwo obw'okumala. Nange omukyala waba amala awulira obuwoomi obw'ensusso. Abakyala abali bamazeeko ndowooza mukitegeera, owulira ng'omubiri gwonna gwonna nga gwetadde, n'owulira obuswanti oba kitegeera, n'okubawo n'enduulu ng'owulira amazzi gajja oba ng'omubiri gwonna gusanyaladde. So ekyo kye tunoonya ne bakyala bannaffe basobole okukifunako. Tukomyewo eri omwami w'omala okumuteekamu bw'oti omukira ng'ogujja eweeru. Fuba okulaba ng'omuzina mu bisenge, ng'omuzina mu sayizi. Totambuza mukira sayidi emu. Omukira gwaffe oba embolo yaffe gizine, giyingize egende ewala, gizineyo gifolomyeyo. Beera nga togifolomiza ddala kati muzineko awo nga ayingira ku mumwawo nga w'oyambusa. Fuba nnyo okulaba ng'omuzina ng'oyambusa waggulu nga ossa. W'omala muzineko mu sides, omuzineko ne mu sides, kubanga tubeera tunoonya mazzi na kumanya kifo ki ekituufu omukyalo ono w'ogenda okumuzina, awagenda okumuwoomera asobole okumala oba okutuuka ku ntikko. Ndowooza tutegeerekese bulungi. Tunoonya okuyamba omukyalo n'atamalangako asobole okumala oba okutuuka ku ntikko, oba tunoonya oyo atamalangako wadde naye afune ku ssanyu eryo, n'omwami waffe ono naye afune ku mirembe. Kuba buli omwami abamu omwami w'obuvunaanyizibwa w'ozina omukyala n'atatuuka ku ntikko kibeera kikakatako era nga kikulumiriza. Waliyo abeesuulirayo ogwannaggamba, waliyo abakyala bamu nga bamala era nga batuuka ku ntikko naye nga tamalangako olw'okuba nti omwami ye yeefaako yekka kasitaamala ng'ateekamu omukira gwe ngo bajjamu embolo ye ng'atambula ng'agenda, nga takufuddeeko gwe mukyala kumanya ti oba omaze oba weetaaga okumala. Kati abaami tusaba mutukwataganyizeeko, mutuyambeko tusobole okutuuka ku ntikko. Kati tugenda kulaba omukyala gw'ozina alina amazzi gatya, mangi oba si mangi, anti olutulaba ebika by'emmana biri bitya, tukoze tutya okulaba ng'azina ewala amala. W'osanga ng'omukyalo oyo alina amazzi ge, tugamba gano amazzi agatobya emmana, agaseereza emmana, embolo yaffe ebadde eyingirawo eti, oba okitegeera. Kati ago ge twogerako, waliyo era abayina amangi n'obeerayo ate abayina era amatono. Kati omukyalo oyo bw'aba ng'alina amazzi nga mangi, ng'omusanze n'amazzi nga mangi, omukira gufulumye waweeru. Omukyalo ono twagambye yeebase atadde ebbina ku ppiro. Kati omwami kwata embolo yaffe eyo ogiyise ku mukyala nga omulambingako obulabinzi ng'oyambusa paka ku kkundi ng'omukira gwambuka nga wegukka, kibeera kituyambako oyo omukyala
okumala amangu kulwokuba ate omukyala waba n'amazzi nga mangi ogenda kumuzina ng'omukira gubuukamu kati muzina ebweru oba si kyekyo mukube akacabali ng'okuba ku sides ne ku sides omukube ne ku musino gwaffe abeere ng'asobola okumala amangu. Ekirala akakodyo akasobola okuyambako omukyala okumala gw'omwami ali eyo, fuba okulaba ng'ozina omukyala ng'owuliriza obuwoomi bwe. Kinyuma nnyo omwami wange wabeera nga nzina nga mpuliriza obuwoomi atya. Omwami w'oteeka embolobooti mu mukyala, genderako wenna ogambe nti ekintu ekyo kirina engeri gye kinsumululamu nze wemmanya nti mpooma era omwami wange obuwoomi bwange abuwulira, kinsumulula omubiri nembeera nga nsobola okumala amangu. Tutegereze abaami mwige ensikino eyo kale okuwulira obuwoomi ndooza wennakiise nga bwe bagamba nti omwami awuunye nga simanya akombye kumva nti ziwooma. Kati n'omukyala woba omuteekamu omukira nga ogutwala oti genderako omukole nti okitegeera akantu ako kalina engeri gye kasumululamu omukyala. Kati ate gwe omukyala woba baba bakuzina omwami, fuba okukyusa ekiwato kubanga buli lwokyusa ekiwato bwoti ng'otwala ng'ozza kikuyambako okubeera ng'okuba omukira guno nga gudda mu sayidi oba okitegeera. Ekirala omukyala woba ng'oli ku ppiro bwoti nga bwe twagambye, fuba okulaba nga emmanayo ogiyimusa kubanga waliyo omwami okuzinanga emmana eri wansi bweti, niwabeerawo omwami okuzinanga emmana eyimuse. Giyimuse mu bbanga, emmana esinga kuwooma mukyala ng'ogiyimusizza bwoti. Giyimuse, situla emmana yaffe eyimuke, omwami agiyingire ng'eyimuse abeere ng'asobola okukukuuta omukira ku musino kubanga omusino guno eno gwe gusinga okubeerako obuwoomi bw'emmana ate era omusino gwaffe guno gwe gusinga okubeerako obwagazi obuleetera omukyala okutuuka ku ntikko. So n'olwekyo mugufeeko nnyo. Omwami bw'oba osobola ng'omukyala alwawo okugwa omanya ng'okumala amangu osobola omugwako ku bbakuli. Abaami abateekanasa, abaami abamu beekanasa ate era nabagamba nti omukyala w'osanga omwami wo ng'abadde yeekanasa ng'emmeme y'entono tomukaka kugwa bbakuli muleke. Naye w'osanga omwami ng'abadde teyeekanasa, omukyala mugweko ku bbakuli esobola omuyambako era okutuuka mangu ku ntikko kubanga ebbakuli olulimi luneeno lulina engeri gye lusumululamu ebisenge by'emmana singa omukyala obeera ng'obadde omuyisizaamuko ku lulimi olwo. Nosa tutegeerekese bulungi. Mpozi ekirala kyenja okugamba era ekiyambako omukyala okumala amangu kwe kubeera nga olina omwami ayina embolo nga mbisi. Waliyo abaami abayina embolo nga nkalu nga wooba onzina nga tereeta mazzi, ne wabeerayo abaami nga ye oluyima waati ng'atandikirawo okusamula amazzi oba okitegeera. So omwami oyo ayima n'asamula n'amazzi ne gabeera nga gafuluma gava mu mbolo ye oba mu mukira gwaffe, omwami oyo awooma nnyo era omwami oyo akuyambako gwe omukyala okufuna amazzi mu mmana singa mubeera nga muli mu kikolwa ekyokwezina era kiba kikuyambako okutuuka amangu ku ntikko. Waliyo abaami abakalu ng'omwami waaba ng'ayimye embolo ye tereeta mazzi, waliwo amazzi agagasooka getugamba. Ne wabeerayo abaami abasava, abaami abayina amazzi gaabwe ng'oluyima waati ng'embolo leeta amazzi. Eyo embolo eyo bw'eba ng'ereesa amazzi ng'omwami ono ayimye eyambako naawe mukyala okubeera nga tuba mukalu kubanga olukuyingira bweti ebeera egasamula okitegeera n'ebeera ng'egatta ku gali agago g'oyina. Kati nno omwami n'okuzina nga omukira gukulukuta bukulukusi era kiba kikuyambako gw'omukyala atatuukatuuka ku ntikko mangu okutuuka ku ntikko. Ndowooza nno n'olwekyo tulandazze nnyo. Nsaba mbasiibule, nsaba nkome wano eno
obwo obukodyo mubukozese abaami nammwe abakyala musobole okutuuka mwembi ku ntikko. Omuzannyo guno eno ogw'okwezina kubeera kunyumirwa. Kirungi omukyala n'omwami mwembi ne mutuuka ku ntikko y'omukwano. Era ebintu ebyo bye bisinza okuleetera abaagalana okubeera nga baawukana oba nga beendekuza. Kuba nti omukyala agenda n'abeera awo n'awulira nga boogera kutuuka ku ntikko n'agamba nayenza ono omusajja owange atantuusa ku ntikko. Kikikyo nga ate tomunenya naye ayagala afune ku ssanyu eryo. Abakyala bangi abali mu bufubo nga tebatukangako ku ntikko naye nga omwami gw'oli awo weesuuliddeyo gwa naggamba. So n'olwekyo omwami kozesa obukodyo obwo obutonotono bwenkuwadde olabe nga omukyala oyo omutuusaako naye ku ntikko y'omukwano naye asobole okukubako kali akaloolo. Abakyala w'obeera ng'obadde otuuka ku ntikko omwami mugambe nti mukwano amazzi gaagano gajja, kimuyamba okubeera ng'akuzina non-stop. Oba okitegeera kimuyamba alert him nti amazzi gaago gajja mukwano, kimuyambeko okuzina awo awasinga okuwoomera ng'akuzina non-stop. Omwami yenna omukyala kasita akugamba nti naatera okumala oba mukwano amazzi gaagano gajja, oyinamu okubazirya embi ez'okumutaputaputaputaputapu. Kyova olaba bano abakuba akakya bali we batusingira nti ye abeera agenda kukuba waawo non-stop okulaba paka ng'amazzi gasamuka ne gakola ki ne gavaayo. Nsumiddeko ku bakyala nga gwe omala olwala nga senga fifi nze ndwala omusujja leopulya nga akasujja kankutte. Oba okitegeera buli mukyala alina okumala engeri gye kumuyisaamu. Waliyo abalwala, waliyo abasannyalala amagulu, waliyo abakuba enduulu ennyo, waliyo akwata omusajja n'amunyweza ng'awulira amazzi gajja, waliyo oli asannyalala obugere n'awulira nga bonna bumyamyansa. Empooma y'okumala yanjawulo. Omukyala w'obeera omala fuba okwasama ti nga toofulumya nnyo ddoboozi naye ofulumya eddoboozi sounding out eyo happiness ne sweetness eyo owulye nga amazzi gafuluma nga gakuvaamu. Mbatumiddeko mwenna era nga nsaba musubscribing mulikinge ewasenga fifi omutima mulaavu. Mbatumiddeko mwenna era nga ngamba nti bye bye, mubeere bulungi, musule bulungi. Tujja kudda ate ne program yaffe endala. Ntumiddeko abawagizi Baticha Lumbuye mwenna gye muli, naye gyali mutumiddeko simumanyi tamumanyi, naye nga ffenna tekitusanyusa okubeera nga munnayuganda munnaffe abadde afunye obuzibu ne waaba wa pateki kubanga ffenna twagala ddembe nga pulezidenti waffe we yagamba titubeere mu ddembe. Nange kanneeyogeza omusula bulungi temunkuba emiggo. Bye.